abali ku mukulembeze pulezidenti waffe amaze okubeera ng'atuuka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yaliyo mukubasajja abanene betwogerako mu Busilamu. Uthman ibn Affan yali mukozi wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yamuwa abawala be babiri, yamuwa Ruqayya nafa, namwongera ne Kulthum naye nafa. Nabi sallallahu alayhi wasallam namwongerako ekigambo ekinene namugamba nti law kana liya thalitha Uthman ne bwe nali badde nyinayo omwana omulala owokusatu eyoyongera mu kubano nazittuka nali mukwongedde olw'omukwano gwe nkwinako. Eno Qur'ani gye tusoma bagitani Mushafu Uthman, Qur'ani ya Uthman n'ebirala bingi. Abagenda e Madina Wakil gye mulabaawo ddimbo ly'e Madina sente za Uthman, Masjid Nabawi gye mulaba e Madina sente za Uthman, ekitundutundu ekinene n'ebirala bingi. Tuiteri mukole muti tuiteri tudewali tuitawali mujambala gawe muyita mujambala gawe abatulaba tumaze okubeera nga tutuuka abatulaba ku live naawe oli naye luli twayimirira muje katuwa wano ow'okuyita nabo batuuka omwana hani yamwebuzangako kama wange nabyo ebirimu kubanga mukamawafe Supreme Mufti bw'atandisawo okusalira Sheikh Jana ndabye nga buli muntu atulika n'akaaba ne Uthman omwana mukazi yusukalu janna wa kullu ma fiha boogera ejjanna yonna ebirimu wala tabukinootabako kyokyukako waikalu naari wa kullu ma fiha ne boogera n'omuliro n'ettapu yonna egulimu wala tabukinootabako kyokyukako. Lwaki bwe boogera kabuli tabuki okaaba? Uthmani n'agamba omwana we Hanim n'amugaa nti mwana wange ekinkabya samitu Rasulallah, nawulira omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ng'ali Madina wanaagogera ebigambo binagamba nti alkabuli kabuli ezo ze mulaba mukadde waffe mwagenda olwaleero awwal manzil min manazil al-akhira kyekifo ekisooka
mu bifo by'omuntu olugendo oluwanvu lwakwata olumusinkanye mukama we Allah wa akhiru manzil min manazili dunya era kyekifo ekisembayo mu bifo by'omuntu ku lugendo olwaluno olw'okunsi lwabaddeko abagenda okusembayo okulaba ku sheekhe olwaleero buli muntu yeegomba naga nti singa kumulabako naye abagenda okusembayo nebagenda omwaniriza oli bangi muddeeri bamuteeka ku bisandika tono bamukimanyi nesimayiro yekimanyi wakuza kisenge نعم وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم نعم فإن نجا منها صاحبها ومتكتونda bwakusasira nowone kinyekyo tusaba mukadde waffe muganda waffe mukwano gwaffe Allah musasira awone ekinyekyo tusaba Allah asasire seka mzata Allah mugazize kabuliye madda baswalihi nga jabaddako okutulanga mulamu kubanga nabbi agambye fa inna jamina sahibuha katonda bwakusasira nogiwona fama badahu aisan ebisigadde byangu nagandi wa illam yunji mina sahibuha kapuli bwegana fama badahu ashaddu ebisigadde bigenda kuba bizibu byerere tusaba Allah jalla jalalu kapuli ya Sheikh Mzata kireke kuba kizibu kibere nga kiri mu bintu ebyangu Allah jalla jalalu amwanirize ne riso esasi n'ebigambo ebyo olwokutyo lwantegezezza nina obubaka bwa mirundi ebiri okubeera nga nsomesa ku lwa ofiisi eyo ey'aba Mzata and others mu bigere bya mukama wange kyekisobola kubeera nga ntuukiriza kyembadde nnina okukola nesaba Allah jalla jalaalu kyentuusizza kiteeke fi minzaani hasanati yawmal qiyama ku minzaani y'emirimu egy'emirungi yawmal qiyama meseji ey'okuli gye bantegeezezza meseji ya ofiisi yaffe ng'aba Mzata and others mukama waffe mwabadde nga director nja kusaba Alifa Mukasa osembere wano Kansofaadi naawe osembere wano ne mukadde waffe Ajamisi Kakomo woli nkusaba bakulabiraawo baganda bange bakama bange ku lwa ofiisi yaffe ey'aba Mzata and others okusooka twagala okubasiima ennyo olw'omukwano gwe mulaze sheekhe okuva luyalwala twagala okubeebaza obuyambi bwonna bwe muwaddeyo mu kujjanjaba sheekhe ne bwe mukyawaayo okutuusa kati mukama wange omulangira mukama wange Supreme Mufti njagala kugumya nti ofiisi y'aba Mzata and others yekyaliwo egenda kutambula mukama waffe mulimo guno yagututendeka era abantu abadde batambulako naffe nkakasa nti muli bajulizi abadde alina watuuka n'atula bufuulizi n'alaba abaana batambuza omulimo naye n'atatambudde naffe avaayo akakasiza n'aga nti abasajja bakozesa hijja abasajja bakozesa umra ofiisi nga yo ofiisi yagigulawo nga tagiguddewo nti ekoma ku ye kubanga ofiisi bagita ba Mzata and others ba others bakyaliwo ba others bakyali bangi era nsaba mu ddakiika emu muyimirireko abaliwo abantu bano babalabe mu ddakiika emu ba others abaliwo buli omuyimirira wooli bakulabe abakyala mwandike ebikono Kamango omulangira Sheikh Alfan twagala otuusiza eddoboozi erino erimbuga nti nga ofiisi tweyama mu maaso ge ofiisi ya musajja we ejja kutambula insha Allah tusabe busabi Allah jalla jalaaluhu atwongere ku kyengera ky'obulamu naffe tubeerewo kubanga tuyinza okugamba nti ejja kutambula naye nga tomanya nti enkya bayinza okugamba nti Khalifa Mukasa enkya bayinza okugamba nti Yasiini yagenze tusaba Allah jalla jalaaluhu
mukama waffe olugendo lwatambudde Allah lumwanguyirize afuule kabuli ye nga rawda min riyadil janna ereke kubeera kufura min furati niran اللهم إن عبدك نوح مزاتبت خرج من روح الدنيا إلى ظلمة القبر وما هو لقه كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمد عبدك ورسولك أصبح فقير إليك وأنت غني عن عذابه اللهم جئناك راغبين شفاء له اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفرات النيران اللهم جازيه بإحسان إحسانا وبسيئات العفو والغفران واجعله ممن يقال عليه غدا كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية اللهم اجعلهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سبو Sheikh Yasin Chiwewa kulwaba Muzata and the others webale nnyo message gyotuusizza mu mukolo guno. Sebo mukadde waffe omulangira bagenyi bonna abakasozi kano abakungubazi tubategeeza nti Muzata takomye kuzitowa mu bulamu naye azitoye buli ali waali gwe wooli naye ebisukka wooli abantu bayitiridde kyokka nga kino tekiyimiriza bali kawempe kuba bangi wadde abali ekigoogwa okuba nti nabo bayitirivu so tekiri munda mu Uganda yokka wabula n'ebweru w'eggwanga mu bifo mu nsi nnyingi abantu bakuŋŋaanya okuva jjo paka na kaakati olw'okujjukira n'okusabira omugenzi. Tusaba Katonda awulire okulaajana kwa buli omu amusaasire era amulamuze ekisa. Mu budde buno tugezaako okubajjukiza okwekuuma byonna ebyetaagisa mu mbeera z'ebyobulamu tusobole okutambula obulungi. Mpozi n'okujjukiza abali ku security okubeera nga bafaayo okulondoola buli kyonna ekiyinza okutaataaganya omukolo guno. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Era mu budde buno omukungubazi omukulu bwe tutunula mu lukuubo luno mukadde waffe Embuga atuuse ku kasozi kano okutuuka kw'ekifo kino mu kiseera nga kino okubeera kusiriikirira wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo mukadde waffe Embuga tuli wano mu kukungubaga ku lwa muganda waffe omuweereza munnaffe era omusajja we Sheikh Nuhu Muzata batte. Khatima yasomeddwa dda etali emu mu kifo kino era n'edduwa nebeera ng'emaliriziddwa. Sebo wootuukidde nga Sheikh Yasin Chiwewa amaliriza okusomesa awamu n'okwogera ku lwaba Muzata and others. Era mu budde buno Sebo mu ngeri gy'enkulembeza okwetonda kwange gy'oli n'eri abakungubazi abalala bonna tisisobola kwetantala kulaba buli muntu asembedde wano wabula buli azze kulwa Sheikh oyaniriziddwa ne bwe tunaaba tetukoonyeeko tusaba Katonda liiso ddene akulabe era asiime ate era akusasule musera. Sebo mukadde waffe Embuga edduwa efundikiddwa n'okusoma kwa Supreme Mufti era asomye n'asoma era mu kiseera ekyo
n'okwoza ku mmunye kubadde kasozi kano nga kuvudde ku ye yennyini. Abantu balemeddwa okugumiikiriza naye bw'atendewaliddwa n'akulukusa amaziga. Mu ngeri eno tusaasira buli yenna ayina ennyiike ku lw'okufiirwa kuno, ate ne tusaba nti tukusseemu ekitiibwa ng'engeri esinga kwe kugoberera puroguramu insha Allahu taala. Mu budde buno ku puroguramu yange kuliko omwogezi ku lwa famire agenda okujja wano atuuse obubaka bwe. Nsaba waali mumujjukize era mumukooneko. Agenda okujja ku lwa famire nga bw'ajja ssebo mukadde waffe Haji Katongole, nga bw'ajja ssebo wano tufunye obubaka okuva mu KCCA ng'era babuweereza famire yo okuva ewa Lord Mayor. Era obubaka obwo bujjudde okubagiza famire yo ne bonna ab'omugenzi. Era bataddemu mu bubaka obwo amabugo ga $1,900,000 gye sifunidde ku bbaluwa eno, naye ku lwa famire ssebo nkikukwasa nga bubaka buvudde eri Ssaalongo Elias Lukwago. Era bwekityo ne Executive Director wa KCCA naye aweereza obubaka obukubagiza famire, aweereza obubaka obukubagiza famire. Ssebo ng'ogenda okwogera ku lwa famire obwo obubaka bwa famire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah. Mungu watu batugeredde bintu byankadde waffe bingi naye sijja kusobola kubigira ki naye mwenna buli ali wano mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nze kindeese wano kubeebaza, mwebale nnyo kuba omuntu ali wano ate tokkiriza nti ekigogwa yebaliwo kyokka ng'atemekawo embalize nti basigadde mwebale nnyo okulaga omukwano gw'engeri ngeri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mukadde waffe Mungu alina engeri gy'akuttemu y'amangu nnyo, ne ffenna tukkiriza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twagezezzaako okugira kino okugira kiri nebigira ki nebigaana. Mukama Katonda bw'atuleeteza eki naye nga twebaza, mwebala okutuwa buli kimu na buli kimu kyonna kye mukoze. Era nammwe Mukama Katonda abawe ebirungi ku lunaku lwammwe. Nsaba nate nebaza nnyo gavumenti yaffe etukoledde omulimu mulungi nnyo yonna okuviira ddala eri mu ddwaliro n'awakanga mukadde waffe mbadde mumulira bw'ayogera agezezzaako kati tukyebaza nnyo. Yebale nnyo, yebale ddala naddala omukulu w'eggwanga lino. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ebisingawo ansabe munnange ono bwe tuli naye abeeko kyagira ki kyayogera. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nja kusaba muganda waffe Musa Wembo ojoyimire naffe, mutabani waffe Shafi Musa Kakembo ojoyimire naffe, mutabani waffe Shafi jangu oyimire naffe. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndi wano ndi munnange naye bannange bano abafamire nga bwe mulaba bano
ne bannyinaffe gye bali eyo n'abaana baffe. Twebaza Allah eyatuwa Sheikh Nuh Muzata, era twebaza Allah amuyise n'amutwala. Sheikh Muzata abadde ye mukulu mu family. Sheikh Muzata abadde mpaji luwaga mu family, era tufiiriddwa nnyo, naye tukkiriza nti Allah yagaba, era Allah kyasazeewo tosobola kukikyusa era tosobola kukiddamu. Ffe ng'abafamile twebaza nnyo bonna abakoze ekisoboka ku Sheikh. Sheikh yalwala era talwalidde ebbanga ddene, naye obulwadde bwamutawaanya n'abeera mu ddumi ne tumuddusa mu ddwaliro. Abadde n'obulwadde bwe obwa sukaali n'obulwadde bwe obwa pressure, naye yagonda n'atandika okulumizibwa mu nnyingo n'abeera nga takyalina n'amaanyi. Abasawo bakoze kyonna ekisoboka, era tumubaddeko nga n'omusawo abadde akulira okujjanjaba Sheikh ye Dr. Bagonza mu HK. Tutudde enkiiko ez'enjawulo ku bulwadde bwa Sheikh okulaba tukoze tutya, naye kyonna ekisoboka kikoleddwa, ng'era kikolebwa mu kukkaanya n'okukkiriziganya. Tumuwe ku ddagala lino, tumukyusize ku kino, tukole bwe kiti. Era twebaza nnyo ng'oggyeko abasawo ababadde bali mu IHK, tubadde n'abasawo abalala abava wonna, ng'era bajja okwetegereza, okutunuulira n'okulaba entambuza n'enzijanjaba gye tumujjanjabamu, era ne babeera bamativu. Twebaza nnyo Dr. Kadunabi tubadde tuli naye, Dr. Brian ne baganda baffe abalala bonna betubadde tukwatagana nabo, naye Allah ekyo kyeyasazeewo. Twebaza nnyo mukadde waffe jjajja w'Abasiraamu Alhaji Dr. Kasim Nakibinga Embuga, abadde naffe okuva Sheikh lwe yalwala okutuuka essaawa eyakaakati, era tubadde tusala naye amagezi okutetenkanya n'okulaba kiki ekikolebwa na kiki ekyetaagisa. Twebaza Mulangira Khalifan, twebaza Supreme Mufti ne office eya Supreme Mufti yonna olw'embeera gye tuyiseemu nabo nga tulwana okutaasa obulamu bwa Sheikh, naye Allah ekyo kyeyasazeewo. Sheikh Muzata abadde mugazi nnyo nnyo nnyo, era abamashekhe bangi abagenda abamuleka ng'omukuza. Family nyingi nnyo zabaddemu ng'omukuza. Abadde
omuntu afaayo, omuntu ayagaliza, omuntu atasuulirira, era nga bwe babategeezezza emirimu gye obusinga obukulu abadde akola mu ofiisi ya Allah, era nga akyeyagaliramu, akyenyumirizaamu. Alwaniridde embeera y'okulaakulanya obusiraamu mu lwatu ne mu kyama. Enkola gy'abadde akolamu babadde alaba, babadde asinkana, babadde ateesa nabo, nga ekigendererwa kyonna kutaasa nakulaakulanya ddiini ya Allah. Twagala okwebaza ennyo abantu ab'enjawulo abakoze ebyenjawulo, nga mu bo mulimu Haji Abdu Mubiru, byokoze Allah akuddizeewo birungi byereere. Twebaza nnyo Haji Mbuga olw'ebyokoze. Abantu bonna bakoze, naye tulundubyemu bulundubi just kugamba nti bano tubogereko bakoze ate ekyenkizo, naye nga twebaza nnyo mwenna. Twebaza Haji Kamira, twebaza Haji Rashid Senyonga, oyo yabadde ssente baffe mu nteekateeka zonna na buli kati tukyatambula naye. Twebaza nnyo Haji Latif Kamulegeya, twebaza n'abalala bonna. Tetusobola kuboogera bonna wano, naye nga tubeebaza olw'omulimu gwe mukoze ku Sheekhe. Sheekhe ffe ng'abafamile atuleseemu eddibu ddene nnyo nnyo nnyo, kubanga ensonga zonna zibadde ziggwera ku ye. Nga bamuwulidde Sheekhe Yasini bw'abagambye, Sheekhe abamulaba, abamuli ewala babadde bamulaba nga mukambwe, naye abadde alina omutima omulungi ennyo ennyo, era nga asonyiwa, ayagaliza. Era bangi batambudde nabo, ebbanga lyonna lyatambudde nabo, naye nga asigala ng'akwatagana nabo. Omulimu gw'abadde akola ogwa hijja mugumanyi, agubaddemu, aguluddemu, naye nga bonna be yatandika nabo yasigala ng'atambula nabo, ng'era akolagana nabo, si nsonga baliriddawa oba baliriddawa. Sheekhe abadde muganda wa Haji Idrisa Kabwama, badde batambula naye bulungi nnyo. Sheekhe abadde muganda wa Jalaluddin, batambula naye era nga bakolagana. Sheekhe abadde naayogera ani n'aleka ani, naye tukkirize Allah kyatusaliddewo, era tusaba Allah amuwe jjana Firdaus. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala. Ono y'omu ku baana ba Sheekhe era ye mukulu, bamuyita Shaafi Kakeru. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tweyanziza obubaka bwa family era n'obubaka okuva mu KCCA butuuse bwe twabadde twogeddeko obwa $1,900,000. Mu budde buno programu yaffe Ssebombuga mukadde waffe Supreme Mufti abakungubazi mwenna programu yaffe egenda kuzzaako okufuna obubaka okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti. Era tusaba mukama waffe agenda okutuusa obubaka otuuke ku lw'ekitongole ekyo ekitannakwatibwako ku bonna na buli byonna ebigenda mu maaso mukyo nga bwajja tulipogonizing okubaawo kwa mukadde waffe Honorable Minister Sarah Kanyike, Minister of Gender for Elderly. Tusanyuse nnyo okulaba era kitalo nnyo ssebo mukadde waffe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sema mkadu wa Fembuga, Super Supreme Mufti wa Uganda, Mashekhe ba haya, Mashekhe ababitiwa mwenna, abafuzi kuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'okuva mu gavumenti ya wakati, abakunga bozima mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gasina bagenda maaso kampe eddakiika emu bbiri kiyamani wa bannakyewa kubanga Sheikh Muzata yateekawo ekibiina ekyo abeere ng'ayogerayo ebigambo biri ku Sheikh Muzata. Bassebo, omuntu gwe tuzze okuziika wano olwaleero muntu muweereza mu ofiisi ya Supreme Mufti wa Uganda, akoze ebbanga ddene n'obumalirivu n'okwewaayo okulaba nga ofiisi eno eyimirirawo. Abadde aweereza n'abantu ab'amatwale mwenna abali wano mbasaba muyimirireko. Abamatwale mwenna abali wano mutole ku salaamu. Kansabe ba disikaadi mwenna abali wano muyimirireko mutole ku salaamu. Katufune omukisa okulaba abakulu ba haya abali wano muwulira mu kiseera nti weebali aboogerwako nabo babeere nga mubalaba be balonda Mufti. Ssebombuga, omwaka guno gwe tulimu mwaka gwa nnaku, kubanga ebbanga lya nnaku 30 agakayitawo nga tubadde tuwerekera omuweereza w'obusiraamu Sheikh Dr. Anas Kalisa, ennaku ze zimu ze baafiiriddeko. Abo badde baweereza bonna, omu abadde aweereza mu haya nga Secretary General, ate Sheikh Muzata nga aweereza mu ofiisi ya Supreme Mufti nga Sheikh wa da'wa, Secretary wa da'wa, ate mu kiseera kye kimu ng'abadde aweereza ng'omwogezi. Sheikh Muzata yeŋŋanga olutalo lwe mbadde muwulira lwalwana, kubanga yagamba nti tatya okunenyezebwa kwonna ku nsonga ya busiraamu. Abakulembeze abamu bajja nga babeera nga beetantala okubeera nga batunda ebintu by'obusiraamu, ne Sheikh Muzata yavaayo musanattuku n'agamba ekyo kyemukola kikyamu. Abasiraamu bajja kubeera nga bababuuza mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ku haqqi yammwe gye mubeera nga gye era n'alwana olutalo olwo nga bali wamu ne Sheikh Supreme Mufti wa Uganda yasooka Sheikh Kayongo, Zubair Kayongo. Olutalo olwo baalutuusa ne mu kkooti okubanga batwalayo abakenuzi
abatwala ebintu by'obusiraamu ebyavaayo byonna mwabitegeera era bwe kyalabika bwe kityo nga ebintu birimu amakoona ne babeera nti batuula ne mukadde waffe ne basalawo okubeera nga bateekawo ekitongole kye bayita Supreme Mufti, Office of the Supreme Mufti of Uganda. Ng'ekigendwa kya office kwe kutegeeza abantu nti obusiraamu bulumbiddwa, obusiraamu bufunye omutawaana, obusiraamu bufunye omuntu nga tabulumirirwa, ng'ekigenderwa kye kubeera ng'atwala buli kyalaba eky'obusiraamu abeere ng'akyezza. Sheikh Muzaata alwanye entalo nnyingi era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala entalo z'alwanye Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga azimuwamu mpeera ku mizaani ye ebirungi. Alwanye entalo ez'okutunda ebintu emizikiti gy'obusiraamu, alwanye entalo ez'okutunda faamu z'obusiraamu, alwanye entalo ez'okutunda ebitundimbo z'obusiraamu, era waafiiridde ng'akyalwana ntalo. Yagamba nti omusajja oyo sujja kumuleka. Naye kye mbagambye nti omwaka guli gwe bayita Aamul Huzn, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuusibwako ekizibu nga n'obusiraamu bukyali bupya. N'abeera ng'afiirwako kitaawe omuto, n'afiirwako ne mukyala we. Ate bwe yagenda okuddukira mu bantu ate nabo ne bamutuusaako obulabe. Omwaka ogwo ne guyitibwa Aamul Huzn, omwaka ogw'ennaku. Tekyategeeza nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yava ku mulamwa gwe yaliko. Wa innama n'obusiraamu bwe tulaba olwaleero bwava ku nnyingo eyo okubeera nti yanywerera ku nsonga, era naffe tukakasa nti tujja kunywerera ku nsonga bwe tuba nga tetuyimiriddeko ge mazima. Omuntu era tajja kubeera nti abeere nga amasonyi amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala tubeere nga tumutunuulira. Abo basonyi amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Era tukakasa nti Nuhu Muzaata, Sheikh Nuhu Muzaata kyafiiriddeko abajja okitwala webali mu maaso. Katonda yagamba nti amazima tegatuulirwa, bwe gamba nga abadde atuulira ayogera mazima era abajja okugalwanirira webali nti bagenda kuvaawo, ne Quran tegenda kuvaawo. N'olwensonga baganda be mbuga tukubagiza nnyo olw'okufiira abasajja be batya ab'omugaso. Naye ate oli ayinza okugamba nti tebazikawo. Ekyo gwe oyogedde ovudde ku kugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asobola okuzzaawo ab'amaanyi n'ab'amaanyi n'ab'amaanyi. Era ate obusiraamu buli mwaka 10 obeerawo abantu ababuzzaamu amaanyi. Era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala azzeewo abantu abajja okubuwa amaanyi bubeere nga bugenda mu maaso ebbanga lyetunamala nga tuli ku mazima. Ssebo mbuga wano wabaddewo omusajja yali badde atwala ku salaamu abadde Amerika awo, Amerika nga Sheikh Muzaata abeera nnyo nabo. Mulongo Kato Hussein jangu otule wano salaamu, toleawo salaamu. Obusiraamu tufunye challenges nyingi, office efunye buzibu bungi. Mujjukira tubadde tutuula wano entuula nnyingi nga naye kituleese kubeera nga tuwerekera baganda baffe abatemuddwa. Tubadde tutuula wano entuula nnyingi nga tuli maziga nga babatemudde. Sheikh Bahiga bamutta, n'omuwandiisi waffe ne bamutta Kirya. Tubadde wano nga tuli mu nnaku. Meja Kigundu naye bw'atyo, naye ng'ekyo tujja ku mulamwa ebbanga lye tunamala nga tuli ku mazima. N'olwensonga baganda bange kyannaku nnyo okubeera nti tufiiriddwa omuntu ng'ono. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba khairu nnas anfa'uhum linnas. Omuntu ow'omugaso asinga omugaso y'oyo asinga emigaso eri abantu. Naye Sheikh Muzaata abadde wa mugaso nnyo eri umma eno. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Katonda afuule entaana ye rawda min riyadil janna. Baganda bange twebaza gavumenti etuwadde amabugo aga miliyoni 20 ku lw'okuziika ku lw'omukolo guno. Era n'alisabye Sheikh Discard wa Arua yaliyimiriddeko kubanga yazze ne ttiimu naye abeere ng'agiraga mu maaso gano ag'abakungubazi.
ne miliyoni ezatufuniddwa okuva mu gavumenti miliyoni 7 twebaza gavumenti kulw'obuyambi bwe bwetuwadde. Allahumma asturhu zallatahu warhamhu wafsah lahu fi qabrihi wanzil alayhi ruhan wa rihanan waj'al al-jannata ma'awahu wa mahallahu واجعل ثواب تهليلنا فداء له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kannebaze ayogeze kuwa ofisi ya Supreme Mufti obubaka bwatuusizza. Tufuna obubaka obuwandiike obujja nga bukubagiza Supreme Mufti budda mu ofisi ya Supreme Mufti n'obwa famire era tubutuusa eri famire. Abatukubagiza mu ngeri eyo mwebale nnyo. Mu budde buno sebo mbuga mukadde wange Supreme Mufti nga omukolo gwaffe tugutambuza nga oda bweri mukkirize mpite eyakiikiridde obwakabaka bw'Emmengo mukadde waffe ow'ekitiibwa obwakabaka bwa Buganda munsonyiweko mukadde waffe ow'ekitiibwa era minisita w'ebyobulimi obulambuzi n'obwegassi Haji Hamisi ow'ekitiibwa Haji Hamisi Kakomo sebo jangu otuuse obubaka obwo. Bismillahirrahmanirrahim. Yajjaffe Mbuga Supreme Mufti omukulu w'abamashayikh mu Uganda yonna ate President General wa Juma n'Ezokuli kade waffe Sheikh Khalifani Lukanga abakulembeze kuva mu gavumenti eya wakati n'abakulembeze abavudde Emmengo Bwakabaka bwa Buganda n'abakungubazi bonna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamange Embuga Supreme Mufti sinasoma obubaka bwa Katikkiro nsaba nsooka entuuse salamu ya First Deputy Katikkiro ye omuntu Professor Twakawaase yali badde wano ye kennyini naye amawulire gano gamusanze nali wala nnyo ne Kampala tasobola kujja mu biseera. Kamange Mbuga natumiddwa Katikkiro okuyimirira mu ngatto ze n'ensaba nasubula nataala nsobozese kumalako okusoma inna lillahi kululwe nabo mu maka ge y'obwakabaka bwa Buganda atuusa okusaasira kwe n'okukubagiza kwe eri Jjajjaffe Mbuga eri Supreme Mufti eri ab'ennyumba ya Sheikh Muzaata eri abasiraamu bonna mu Uganda olw'okubeebwako munnaffe Sheikh Nuh Muzaata Atte. Sheikh Nuh Muzaata ananjukirwanga omusomesa ow'ettendo, omulwanirizi w'eddembe n'obwenkanya era abadde ayogera akaati. Sheikh Nuh Muzaata abadde muwagizi era
ayagala nnyo ekika kye ekyenjovu era n'obwakabaka n'eggwanga lye Buganda byakoleredde ennyo mu bulamu bwe. Alaajanidde omutonzi amulamuza ekisa ku ebyo ebyamusobako ate ne byeyakola obulungi amusasulemu oseera. Yongedde kulaajanira liiso ddene abantu ba Sheikh Nuuhu Muzaata bonna babadde akwatibwako ne banne babadde akulembera nabo Obusiraamu abasibe ekimyu mu kiseera kino ekizibu. Assaako omukono Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Ssaabasajja Kabaka awangaaze. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Obwo bubadde obubaka obututuusiddwako ow'ekitiibwa era ssebo obutuusizza bulungi era tusiimye engeri nammwe gye mubadde musiimamu obuweereza bwa Sheikh Nuuhu Muzaata. Mu kiseera kino mukkirize nsabe bamemba ba paalamenti abali mu kifo kino basitukeko, ng'olwo atali mmemba wa paalamenti tukusaba ossa ekitiibwa mu bye tugambye okusituka gwokakkaneko. Tusaba buli atali mmemba wa paalamenti kakkanako, bamemba ba paalamenti banaye musitukeeko. Era nga sigaba muzindaalo ku lwekyo kansabe Honorable Latif ono abadde atwala omugenzi mu Kawempe era imaamu wa paalamenti atole salaamu eno ku bwabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bannange abo bwe batyo tuyise. Mu ngeri eno mukkirize omugenyi ono ow'enjawulo asukka ku bwammemba bwa paalamenti ate n'abeera omukulembeze omu ku basuubirwa okuba abakulembeze yeesimbyewo. Nga ngenda okumuyita waliwo ensonga bbiri. Ku lw'ebiseera tusaba abamussaamu ekitiibwa mukkakkane, amaloboozi gabeere wansi. Mbakakasa mbayita abakolere likodi gye mugenda okwongera ku ndala ey'okwogerera eddakiika 3. Eddakiika 3 zagenda okwogereramu abalage likodi ku biseera ssebo omukadde waffe Honorable wa Kyaddondo East era presidential candidate twayimiridde bulungi nina okubeerawo for security wano, nina okubeerawo katudde mu maaso byonna otugobyayo jangu wano atalaba tukutameko bambi mukutame bukutame alina kyakola security nawo no samanfo security bafasa naye muyisa bubi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. jangu wano obana bujo wano neda jangu ma Jaji waffe Mboga, mukadde waffe Supreme Mufti n'abakulembeze bonna ab'Obusiraamu, bakulembeze bannange mwenna bamemba ba paalamenti ne mu bifo eby'enjawulo, bakungubazi bannaffe mwenna bwe tuli wano leero Kasozi Kibuli n'abo abatulaba okwetooloola ensi yonna, kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukadde waffe Sheikh Nuuhu Muzaata. Mukadde wange Mboga, nzikiriza kukubagize ak'ensusso olwa musajjawo atabadde wa bulijjo. Amawulire
gantuseeko lunaku lwajjo nga ndi kapitolwa naye nange butuufu naweddemu amaanyi era newankubadde bampadde eddakiika 3 zonna nsaba Mukama nyambe fune amaanyi wadagoogerera eddakiika enamba. Banange kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Sheikh Muzaata. Obusiraamu bufiiriddwa, Uganda efiiriddwa, Obuganda bufiiriddwa, ekika ky'enjovu kifiiriddwa, naye nange ng'omuntu nfiiriddwa nnyo nnyo nnyo. Nze ng'omuntu Sheikh Muzaata abadde personal, Sheikh Muzaata abadde anjagala nnyo, ate sikunjagala kuno okubibiyita, naye Sheikh Muzaata abadde ne kye bayita tough love, nga be bakadde baffe naddala ffe abatalina bakitaffe be twasigaza abatukeepinga mu order, nga ne bw'aba kwagala nnyo obanga ava ku mulamwa ayanguwa mangu n'alya mu ntama. Era y'omunze ku bantu be mbadde nsinga okutya okunyiiza, ate ekyo mu ngeri emu oba endala nekinkeepinga in order. Sheikh Muzaata zinali namulaba dda era yanzijukira luvannyuma n'amanya nze kavubuka akamu ku baana bangi be yakoza ku Biraali ke baayitanga Swahili newankubadde gasaali musiraamu. Naye ate twayongera okubeera close lwe tusinkana mu kuziika kojjange eyali sipiika wa Buganda omukadde Kaddu Sserunkuuma, kwe kumanya nti abamuzaala bandiga nange abanzaala bandiga. So ne kivaawo nti siri just mwana w'Abasiraamu naye nze naye nga tuli baana abazaalibwa ab'endiga. So Sheikh Muzaata nze okufaananako n'abantu abalala bangi naddala abavubuka tubadde tumwenyumirizaamu nnyo. Sheikh Muzaata abadde musomesa nga tasomesa Basiraamu bokka wabula ng'asomesa Bannayuganda bonna. Sheikh Muzaata ku saidi yange abadde ampa a sense of security, era simanyi bwe nyinza kuyimirira wano Kibuli nenjogera nga Sheikh Muzaata taliiwo. Simanyi bwe mbeera ku mikolo naddala emikolo egy'Abasiraamu nenfuna confidence nga Sheikh Muzaata taliiwo. Omu ku basajja abakulu betubadde tumanyi, betubadde tulinamu essuubi nga tatya biduduma nga buli muntu amugamba nga bagamba amazima. Eyo Sheikh Muzaata bwe tufiiriddwa kyanaku nnyo nti Sheikh Muzaata yafudde mu mbeera bwetyo. Musaasire bakadde bange kuba ffe tuli inspired by Sheikh Muzaata okwogera amazima newankubadde galina be ganyiiza naddala abo abakulu. Sheikh Muzaata atulaga nti tekiba kibi era atulaga nti bw'obeerawo ku lw'amazima o inspiring oba okwata ku mitima gy'abantu bangi. Kale nno newankubadde tuli mu biseera eby'ennaku bino, manyi nti abantu bangi nnyo wano n'okwetoola ensi yonna abakyalina ebibuuzo ku mitima ku nfa ya Sheikh Muzaata. Era munansonyiwa okyogera bwe nti bakadde bange nteekamu nnyo ekitiibwa famire ya Sheikh Muzaata. Naye era manyi nti nabo bakuuma mpisa, oba oliawo omukulu yabakubidde dda akasimu babeere bakkakkamu. Naye nga bwe bityo bibadde bibeera. So nze ndowooza nti mu bukulembeze obulungi ripooti ku muntu atali wa bulijjo nga Sheikh Muzaata yandibadde yafulumye dda ku nfaaye. Kubanga bwetyo bwe tubadde bakadde bange mutudde nnyo wano e Kibuli ng'abantu ab'omuwendo bafudde oba battiddwa mu ngeri etategerekeka negenda bwetyo. Oba oliawo abo abalina obuyinza ne balowooza nti amabugo oba akasente oba akasimu kisobola okwoza ennaku ku mitima gy'abantu.
olw'abantu baabwe ngaabo. Omugenzi Kirumira bwe yattibwa tetwafuna lipooti, wabula omukulu yasindika abasindise ne batwalira kitaawe akasente. Ebyo byakoma bwe bityo. Omugenzi Yasin Kawuma bwe yattibwa lipooti yafuluma, naye omukulu yasindika ne batwalira abantu be akasente. Ebyo ne bikoma bwe bityo. Ne bamasheeku bonna abaze battibwa. Era mwenna mwabadde ku TV bamulaba omukulembeze w'eggwanga ng'agamba abo bannayuganda be twase tujja kubawayo ssente. Kati nze muli mutima ne neebuuza n'obulumi bw'ekitalo nti ddala kati Sheikh Muzata apimibwamu ssente mmeka? Si kusiga bukyayi bakadde bange, naye oba oliawo ebiseera bwe biti bwe tulina okwogera amazima bwe gatyo, ate ne tusigala nga tukyabanja okumanya. Bakadde bange kitalo ddala, naye nga maliriza njagala buno obubaka bugende eri mwenna. Manyi tulina bakadde baffe bangi nnyo, naye njagala buno obubaka bugende specifically eri mmwe bavubuka bannange abansingako akatono mu myaka n'abo bensingako akatono mu myaka. Sheikh Muzata kati agenze, naye abadde musomesa, era ye ne ssaawa okutandika okulaga nti tubadde tusoma mu bulamu bwonna bwe tumulabidde. Omwogezi omu akyogeddeko wano waggulu, era nezikiriziganya naye kuba nze nga ffenna twenyamidde n'emikwano gyaffe nga tugamba Sheikh Muzata taddizibwawo, Sheikh Muzata taddizikawo. Ne Sheikh Muzata yazaalibwa mu 62. Wabaddewo abakulembeze ab'amaanyi, naye bwe yalabirako n'afuuka ekyo kyali. Era nkakasa naffe tusobola okukakasa nti tubadde tumulabirako ne tufuuka nga bw'abadde. Njagala obajjukiza nti ekijanjaalo oba empeke y'akasooli okuvaamu empeke nnyingi emala kugwa mu ttaka n'evunda n'emeruka ate n'evaamu empeke z'endala nnyingi. Njagala obajjukiza nti buvunaanyizibwa bwaffe okukakasa nti bye tubadde tuyiga ku Sheikh Muzata bibadde tebituyita ku mutwe. Buvunaanyizibwa bwaffe okukakasa nti olugendo Sheikh Muzata lwatambudde terufudde ttogge. Kitukakatako ffenna okumakinga sure nti ebirubibwa bya Sheikh Muzata eby'amazima, eby'obwenkanya, eby'enfuga ennungi, eby'okubanga tetwekkiriranya nga waliwo okunyigiriza bannaffe. N'eri mmwe baganda bange bakojjange abasiraamu, kibakakatako, kitukakatako ffenna okulwanirira eddembe naddala ery'abasiraamu. Abadde nga akyogera buli wafuna omukisa nti abasiraamu bangi bali mu makomera nga tebalina musango. Abasiraamu bangi bayisibwa mu ngeri etali ya bwenkanya okufaanana ne bannayuganda abalala. Tuli mu kampeyini, sijja kudda wano ŋŋambe nti nja kuyimbula buli musiraamu atalina musango newankubadde kyentandikirako. Naye era manyi nti kikakata ku buli omu okulubirira ekyo ekigendererwa. Ffenna tutambulira mu kufa abakadde bange, ffenna tutambulira mu kufa. Era twandibadde tugwamu nnyo amaanyi ng'empologoma nga Sheikh Muzata tuli mu muziika olunaku lwaleero. Nenze njagala obbategeeza ate nyongedde kufuna maanyi. Kubanga oba Sheikh Muzata tugenda muziika leero kitegeeza nti buli omu tusobola omuziika. Era ekyo kitujjukize nti buli muntu eyatondebwa ku nsi kuno alina okukomba ku mpeke y'okufa. Buli omu malayika eyo gye bayita mawuti erina omunona. Kale nno tolitabatiisatiisanga, olitabakolangako effujjo, olitabagambanga nti agenda batta. Tewali yatonda muntu, tewali alina buyinza okuggyako oyo Allah subhanahu wa ta'ala. Neyanza nnyo okumpuliriza, neyanza nnyo omukisa gwenfunye okwogerako nammwe baganda bange. Nyongera obbakubagiza abasiraamu n'abatali basiraamu
abato n'abakulu abo bonna babadde nga bawuliriza Sheikh Muzata nga bayiga mu byakusomesa. Sheikh Muzata awumudde naye olugendo lwe bwe lukomye nsaba ffenna olwaffe bwe luba lutandikira. Mwebale nnyo mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anti President waffe ndako kumi amaseko special Jami wa Bobby Wine n'amannya amangi gaalina ssebo obubaka butuuse era tubufunye mu kiseera kino bannange nga tugenda ne puroguraamu yaffe mukkirize mpite mukadde waffe omukulu w'abamaseeka ajje atuuse essalaamu ye ate era ssebo okusaba nga mujja nesebo mukadde waffe okubeera ng'ompitira nsaba shefu sebo shefu akazindaalo kali awo mukama wange sebo bw'omaliriza obubaka bwo atuma omukulu tamagamaga gwono tuyitira mukadde waffe Supreme Mufti insha Allah esebo mukadde waffe. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina mawlana Muhammad ngate batugobawo tova waliwo okuteesa okuva mu amawulire nti tukusaba ojje wano basobole nabo olunaku lw'ensi yonna endala esigadde. Sheekhe sebo mukadde wange sheekhe nkusaba otuuke wano ku lw'enteekateeka y'abamawulire sebo tusonyiwe okutaataagana ngolaba tumulaba alikagenda okwatala tiifu golaba nze kamera gikwata fuuti eri mu kifo naye Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. There will get their friend. There was Supreme Mufti, the Deputy, the Secretary General, the Guru Matwari, the District Kadi, bannange n'abakulu abalamu enna mu lukiirwa bamwe abaami n'abakyala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njagala kutandika ebigambo byange wano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kino njagala nkikolere nti bw'owulira gwenna nze wano okujja okukungulaga olw'okufa kw'omusajja omuzira tubadde twamuyita abamu Saifullah nga tuzze okumukungubagira olw'okubanga yatugudde ku maaso. Bw'owulira nga ekigambo tahaliiri gweatereeta omuyita mukafiiri tusaba olwaleero gwe toyogera oba tokireeta naye asigadde ng'omuntu atereeta tomuyita mukafiiri ddagala okisome. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kyanda kunywa abasinga mu kigamba nti atereeta abamukafiiri bw'obanga togirayo njako ku ddoboozi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la mashhuda illallah. La
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياة يقول كفاية سوكا تجامبو كفاية kubanga twava mu bufu tuloka tulamuka kiyasooka ng'ayogera khalaqa almauta walhayata kufa kuyasooka okukola n'alyokazaako obulamu awo wawanvu ejja kunoonyaawo otya okuba nga ate okufa kwe kwasooka naye kyekigendera mu nsonga eyo liyabuluwakum Mungu alyoka atugezese nze naawe ayyukum ahsanu amala ani asinga okukola obulungi okukola ebingi si ensonga naye ategeeza akola obulungi era Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba mu surati al-Kahf inna la nudii'u ajra man ahsana amala tetusobola kubeera nga tuyazaamaana oba okubizaawo empeera z'omuntu oyo akola obulungi n'olwensonga eyo omuddu wa Allah Hamza mugumuyita Muzaata bin Nuh mutabani wa Nuhu Muzaata Mungu amusaase kubanga yakoze Mungu amusasulemu ebirungi bingi ebirungi byakoze wano mulinnya wano wengi kati Nuhu Muzaata mulinako embeera nga ziizo kisooka Nuhu Muzaata abadde ku kakiiko management ya Jomani Zukulu era abadde muzukuuli ddala era mukubeera baatyo abamungaze mulabijje batutekidde ebiseera ebyo Muzaata abadde musomesa y'omu ku balina lesoni gyabadde asomesa mu darasa y'abamasera n'olwekyo ate bamaze n'emirimu gyakoledde akasozi kano okubeera owaddaawa amakulu nga yoyayigiriza abantu banaabayita okubeera nga abategeeza bakola obulungi n'okwogera obulungi n'okweyisa obulungi akikoze Mungu amusasulemu birungi leero n'olwekyo tufiiriddwa mwanadamu bwe tubaze ensonga eyo tubadde tumweyazika mu lukiiko lw'abamase abakulu tubadde tuba naye nga twamweyazika kubanga yali talinatuuka era tabadde talinatuuka mu myaka egy'abantu abo betwetaaga oba betukulira betukolana nabo naye tubadde naye kyannaku nnyo serabano nali wano mulundi oguwedde naye mubaleemu ennaku muziraba biziri nti omwezi guli gumu gwokka oba guyiseemu olunaku lumu badde okuva ku Sheikh Anas Kalisa kakati olunaku luyiseewo lumu lwokka okumala omwezi naye fenna tuwala tekimanyi nti ennaku 40 omuntu nga tannafa abeera nga ye awandiikibwa dda mu ggulu nti oyo ye mufu otambula ku nsi kuno n'olya n'onywa nga bamalayika bakusiibula dda kigwe bagenda okutunulako nga gw'oli mufu mu nnaku 40 ago bitugamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti buli mwana yagaamu ku nsi Mungu gwe yatonda olina erinnya lyo ku mutwe oguyitibwa Sidratul Muntaha olina ekikoola
okuwona erinnya lyo okuwandiikibwa obuwangazi bwo n'embeera gy'olidde mu nsi ne byonna n'omukka gosa n'ebirala byonna biri ku muti ogwo era ekikoola ekyo kale ennaku ezituuka zino zenkugambye ana zitandikira mu kutandika ekibadde ekyakiragala nekigenda nga kituuka mpola nekigenda kifuuka ekyakyenvu bekiva mu kyenvu nekigenda kifuuka ekimyufu bekiva omwo nga kitandika kukala okukala okwo n'okubeera mu langi ey'okubeera kikoze awo olunaku gaakati muzaatali gafudde n'essaawa yafiiridde bamalayika bakola ku ebyo byonna katonda byadde yamukolera kabatunula bagenda okulaba ng'akakoola ako kagudde oba ekikoola ekyo kigudde halasi tebali kiddawo okugjako okubeera nga bakulika mubisi tugwe munnaffe ebiro biwedde n'olwekyo ennaku anaago gaali gali gategeere nti agwe twali wano mugenzi dakita ennaku zaali zikyali emabega yeeyo mugenzi yayingira dde ate mu bafu kubanga ana ate ono lwagize yatowezezza ggo bannange ekyo nkirese lwaki muntu yenna buli wooli bwegendereza okimanye ekyo kimu ku byama byaba byatukweka nze naawe n'omulala tebayamanyi ekiseera kyojja kufiira naawe wennyini olyawo wootudde tomanyi naye njagala nkutegeeze lwaki obeera musanyufu nnyo olwokubanga munno afudde gw'omanye osigazaayo ennaku mmeka osigazaayo ennaku mmeka ate naawe omugoberere kubanga okwagala n'obuteagala buli mweredde mu katonda gyatonda ku nsi kuno etutondaga buli muntu alina omulimu gwe yamuwa okukola ku nsi kuno tekitufuula okubeera abasigira ba mukama katonda ku nsi twabeerawo tubeere tusobole okuyimirizaawo ensi era katonda ajagala ebeere okutuusa lwerwalizijjawo naye mukama wange muganda wange mwannyinaze mukulu ani omanyi olw'emirimu gyegijja kulagira kukola lweginaggwa olugimalako beppa ng'ekyakutonda kiwedde nga gw'otambula kakubeere ng'olunaku naawe tolumanyi ate nga naawe otya bw'osanyukira munno okubeera ti ono tumuwonye oyo afudde ebyo byo bikonyaawo tokimanyi nabyo bijjakoma agatwasanga tutegeeza mu bufunze nti ekiseera bikira kituuka ku nkomerero era njagala mulabe ebintu bino ebitambula obanga gwe mutabuusabuusa mu nkomerero ekigambo laakiro ekyenkomerero ekigambo saa kyekyenjawulo temungu kiyeesigaliza ekyo yekka yakimanyi yasalunaka ani saa bakubuuza mungu agamba nabbi muhammadi mukurani namugamba nti bakubuuza ani saati ayyana mursaa gireneberawo ul bagambe alimuha anda rabbi mungu yekka yalina okukimanyi naye ate okugamba nti ebiseera byankomerero ate nabbi yabyogera nekulani nebyogera emwebyo kyenyagala okubategeeza nabbi wasalama yagamba tenkomero beeri kutuuka abantu bagenda kuggwamu obwesiga njagala wakati omuntu otambule ono n'omwesigwa mu nsi wali gwonza okukolagana naye bataakubule nga gwolwamukisa munene era rasulullah yatugamba ekiseera ekyo kiriba kituuse omuntu agenda kutambula emyaka oba ebyalo ebiwerako ng'anoonya omuntu omu yekka omwesigwa gwanakolagana naye amubule bw'obanga gw'otambulira ng'otawezanga 10 mungu mwebaze era tegeera tekyaba tekinnaba naye bw'obeera nga bwotyo bofaananyi kimanye nti essaawa yonna naawe ogenda era nekiyama amakulu nti enkomero y'ensi etuusa okulinga agakolaba ebintu embeera gye tuyitamu buli kintu kyonna bwe twakikisuubira oba bwe twakikimanyi si bwe kikola n'olwekyo eyo yonna bubuliro bwa nkomerero kakati munno gw'ogamba nti yakoze bino yakoze biri nebibanga birungi enniya eno gye tuleeta yefuula ebirungi okubeera ebirungi ate byokola ebirala enniya gy'oleeta yefuula okubeera ebibi baddu ba allah mbagamba nti tubeere bantu ba katonda abalungi abasobola okulabika nti mukama katonda
tubeera nga tumusaba buli kaseera atuyise mu bizibu ebitwolekedde era neeri nga atunuulira n'eriso n'ebyekisa atukozesa ebyo byayagala tubeere nga tugoberera ebyo Allah subhanahu wa taala. Mungu ali Mukama Katonda, tukusaba omuddu ono gwayise yajja gy'oli Hamza Benno, Allah subhanahu wa taala omuwe ekifo ekirungi mu kagguli ate era bebituuka okuyingira ejjana omuyingiza ejjana y'emirembe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo Mukama waffe omukulu Sheikh mukulu, obubaka bwo n'okusomesa kutuuse n'engeri gy'onywezezaamu abantu ku la ilaha illa Allah, ate n'okubajjukiza obuweereza bwa musajjawo Sheikh Nuh Muzaata Batte. Tusaba Allah amusaasire era amusonyiwe ebyamusobako. Mu budde buno sinnafunira ddala kumanya oba tuyinawo mu ngeri entongole akiikiridde gavumenti eya wakati. Tusaba bwe kibaawo muntuusaako obubaka obwo mubutegeere insha Allahu taala, ate era ndowooza mu bwangu ddala. Bwe kiba tekiriiwo alhamdulillah. Sebo mukadde waffe Mbuga, Sebo Supreme Mufti, nga bwe nninda akasonga ako ke twogeddeko mu second season entono, mukkirize baganda baffe ababadde bakola obuweereza bwa hijja mu federation eyo nabo basitukeko wali okuva mu bibiina ebirala ebingi ebitwala abalamazi. Tubadde tusaba musitukekoko. Bino byonna mbikola nga bwe nninda message gyensabye bweba weeri. Alhamdulillah, beebo bebabadde baweereza nabo. Era ne mukadde waffe Haji Muhammad Wamala takuba naye ali ku nsonda awo, yazze mu mikono ne bamutuusa nga tasobola kutabaawo kubanga y'omu muba Muzaata and others awandikeko ku mukono. Sebo wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Era nziramu okutangaaza nti tufunye abatuwandiikidde obubaka bangi babuwandiise mu kubagiza Supreme Mufti. Tusaba obwo bulisiivingi wa ofiisi ya Supreme Mufti. Abalala bawandiikidde famire n'okubagiza ab'ennyumba, era bwe tubufuna tubukwasa ab'ennyumba. Mu budde buno bwe mulaba mu kanzu eya bbulaaka eyo n'ebbaasa ebyo ebipapula by'alina, bwe bubaka obwo bwe mutuweereza obw'ab'ennyumba n'obwa Supreme Mufti tubuzza we budda, so si ku muzindaalo guno kuba ate era tewali budde bwa kubusoma, wabula ababufunye bajja busoma era bajja kubalaga nti ddala baabufunye. Mu budde buno mukkirize nti Sheikh Muzaata bw'ati bw'alabise, era twagala okugezaako okukuuma ebiseera. Okusaba kwange kulabika tekuyiseemu olw'obutabaawo mutongole mu ngeri eyo, era mukkirize nga siyise mwani obaani ku lw'ebiseera n'embeera endala, mpite mukadde waffe Supreme Mufti atuuse obubaka bwe kasozi kano ku lw'omusajja we, era tusabe Allah amugumye, Allah amunyweze asobole okutuusa obubaka. Mbakakasa nti ekigoogwa buli kintu kyateredde dda, ne muganda waffe atuuse era programu zitambula bulungi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Qa'il inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Wa qala azza min qa'il wa ma tadri nafsu madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Sadaqallahu al-azim. Kade waffe Mbuga omulangira Dr. Haji Kasim Nakibinge Kakungulu
Sentebe w'abamashekhe mu Uganda Sheikh Muhammad Abdul Nur Nanuba Kawoya, babasheka abakulu mu ggwanga mu biti byammwe ebyenjawulo, bakadi okuva mu bitundu by'eggwanga abasobodde okubeerawo, bakadde baffe abakulu b'amatwale, baimaamu, bammemba mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo, bamaama baffe bannyinaffe, akiikiridde Katikkiro wa Buganda, abafuzi ba gavumenti eyo wakati, abafuzi ba gavumenti ya Kabaka, abagenyi ba Sheikh Nuhu Muzata badde batasobola kwaniriza mu biti byammwe ebyenjawulo, bamemba b'olukiiko lwa Supreme Mufti olubadde lukola ne Sheikh Muzata mu biti byammwe, bannakyewa b'obusiraamu, kansooke mbalamuse n'ekiramuso eky'emirembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusooka ku lw'abasiraamu ba Uganda, kantwale omukisa guno okubategeeza nti Sheikh Nuhu Muzata badde yafudde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. N'okusaasira bamasheka abakulu bammemba ba Hayatul Kibari Ulama olw'okuviibwako mukadde waffe, muganda waffe, mukwano gwaffe, omuweereza omulungi Sheikh Nuhu Muzata badde. Mbuga tukubagiza nnyo era nitukusaasira nnyo mu bbanga ettono lino nga Supreme Mufti bwe ntunuulira abantu abagenzemu ngu batutte mu kiseera kino, kaakati bajjulidde ddala 20 bamasheka abakulu bemanyiko. Mu kiseera we tubadde tubeetaagira, Allah waabatwalidde. Tujja kusiima okugira kwa Allah, kubanga ekirungi n'ekibi byonna biva gyali. Ye yatuwa Sheikh Muzata, era tumwebaza Allah olw'obulamu bwe yawa Sheikh Muzata, ate n'amusobozesa okukola byonna by'akoze. Sheikh Muzata abadde musajja mukozi mulungi. Sheikh Muzata abadde musajja munnaddiini, ayagala eddiini ye, alumwa eddiini ye. Sheikh Muzata eddiini ye badde muluma. Sheikh Muzata abadde musajja wa mazima, amazima ng'agoogera newankubadde gakaawa. Muzata abadde musajja wa mazima. Sheikh Muzata abadde musajja mwesigwa, abadde mwesigwa Sheikh Muzata. Sheikh Muzata abadde musajja mubuulize. Sheikh Muzata abadde musajja mulungamya. Sheikh Muzata abadde musajja muwabuzi. Ensonga kefaanana etya nga nkyamu, Muzata ng'agga nti ekyo kikyamu, ekituufu kye kino. Naye olwaleero tugenda kuziika irimu. Tugenda kuziika irimu. Bamasheke kibeere ekyokulabirako ekirungi gye muli. Mu nneeyisa, mu mazima, mu bwesigwa, mu kutya Katonda. Naye tufiiriddwa nnyo Sheikh Muzata. Mu
Muzata abadde omwetowaze Muzata nga tomumanyi bumanya nenga bwomanya Muzata ye musajja atasangika obwetowaze Muzata abadde ayunga Oluganda Muzata abadde ayagala abawalimu ng'olaba musajja wattu agwana nnyo abawalimu babeere mu mbeera ennungi mu kubawabula mu kubasomesa semina ez'enjawulo Muzata abadde kyakulabirako kirungi Muzata alese omukululo kankubira omulanga eri bamasheeke mwenna gye muli kino kibawe ekyokulabirako Muzata omukululo gwalese kijja kumusanyusa gyali ne maaso ga Allah singa omukululo ogwo munaagutuukiriza ne mugenda maaso era ne mugutwala maaso jajjaffe embuga sebo ssentebe wa hayatul kibarul ulama ne bammemba ba hayatul kibarul ulama tubakakasa Sheikh Muzata wakomye tujja kwongera amaanyi mangi mu kuweereza obusiraamu inshallah naye mutusabire oye Allah yatutte Muzata ajja kututeerawo era abalinga Muzata mu kuweereza eddiini ya Allah n'okugitaasa Muzata abadde musaale mu kutaasa eddiini ya Allah nga tasaagira ng'era takkiriza oyo yenna asaagira ku ddiini ya Allah ogizanyisa n'ogityobola olw'obulungi obwo Muzata bw'abadde akola ayi Allah bufuule ennunuzi emuyingiza jjana Allah tukusinge netukwebaza gwatuwa Muzata ate n'omuwa omwoyo gukola obusiraamu mu kumuzimba n'ogenda mu maaso era gw'osazeewo n'omutwala musaasire Muzata ne famire yo gigumye tufunye essimu okuva mu mawanga ag'enjawulo mu Amerika Canada Bungereza South Africa n'ebitundu by'eggwanga nga wonna basabira Muzata obulungi Muzata abadde wa mugaso eri ombeeno katusabe Allah asaasire Muzata bammemba b'olukiiko aba management ne executive kino Mungu kyatugeredde tukisiimye ye tuli bamativu nti Allah ajja tukwatirako in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum tusaba Katonda Muzata kabuli yagifuule ekifo mu bifo by'omujjana aleme ekifuula kinyambinya by'omulimu ayi Allah zitoya minzaani ya Muzata kwebyo byakoze obise ku minzaani ennungi ey'emirimu gye omusiime omusobozesa okwanukula ebikozesa bya kabuli kubanga bika ekirungi Sheikh Muzata ku topiki eyo abadde abadde apinkira n'agenda wala nnyo ng'asomesa kabuli obuzito bwayo obuzibu bwayo obukambwe bwayo ayi Allah bumufuulire rawda min riyadil janna Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna اللهم ادخله جنتك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم غسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم ارحمنا اذا صرنا الى ما صاروا اليه اللهم ارحمنا اذا صرنا الى ما صاروا اليه
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Obwo bwe bubadde obubaka n'okusomesa kwa mukadde waffe Supreme Mufti, era gyatuuse mulabyeyo ne gyatannatuuka musobola okuteeberezaayo ku lw'embeera n'ekiseera kyalimu olwa musajja we. Tusaba Katonda akugumye na bonna be muweereza nabo obuweereza busobole okugenda mu maaso insha Allahu taala. Obudde buno bannange nga tussa ekitiibwa mu nkola egoberera enteekateeka n'okuuma ebiseera, mukkirize nga siyitidde wano oba wali, era n'abalina obubaka bwe baleeta babuze gye bulina okulaga, tuyite mukadde waffe Mbuga mu kiseera kino eyo puroguramu gye mbadde mbuukidde nfunye okuwabulwamu. Nsaba abakoze tufune okwaziina tugende mu swalaatu dhuhuri insha Allah. Sebufiraani الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة حي على الصلاة. Ate gwa time
Angena soka zipo.